Wuno omuwala asoose okufuna mu Bobi Wine ku TikTok, buli omu amwegombye, mbikuleetedde. So nga omugagga Lwasa aa obujja bumukutte, Dana Nabatanzi akimukoze bibino. So nga Shila Gashumba ebyokumukwata n'omusajja omulala bitabuse, era bw'atyo n'alwana akatambi kakano kerabireko. Brisha Cash bw'atyo avuddeyo n'abeera nga naye yebaza abantu. Kuki mbikuleetedde? Bampita Vicky, era nga nsinziira ku Vicky Exclusive buterevu nnyo wamu ne Wonderboy UG. Thank you so much for subscribing. Mukwano, video nkusabye gimpereka like bweba tonnaba kubeera nga ate ogikampeera. Tubeera proudly sponsored by Hajati Kalodo, musomi wa ddua, asangibwa Wakiso, era nga essimu yesembyayo 067, eri mu kitabo kya Quran ku mukono ogwa kkono, ensonga zonna azikumaliranga. Ate ye Biva Organic Natural and Healthy Products basangibwa ku Access Building, Raga Road, opposite Hotel Sujuvaro. Bajja kuba nga bakujjanjabisa eddagala ery'obutonde. Video bwoba omaze okugimpera ka like, katutandikirewo n'omugagga Lwasa Emmanuel, city tycoon w'ekibuga Masaka. Munange avuddeyo bwatyo nabeera nga ayogera ku mukyala Dana Nabatanzi, mbu basobola okukuwa famire ey'abantu abasatu okugiriisa omwaka mulamba n'okisobola, naye okuliisa Dana Nabatanzi okumala omwezi gumu bwe guti, nti kisobola okukulemerera lwa nsonga mbu okusinziira ku mugagga Lwasa baba babbi bubbi, era mbu atya ne kamera okusinziira ku vidiyo eno nga bwengenda okubeera nga ngikuwa. Kansooke ngikutereko, ate n'oluvannyuma nkomewo n'ebirala n'ebirala. Omwezi gumu, famire ye erimu abantu bameka? Basatu bokka, nga batono. Osobola okumaintaininga, bakuwa famire yo ey'abantu abasatu n'ogibeezaawo emyaka 2, okusinga okubeezaawo oyo omwezi ogumu? Naye nga bw'omanyi ababbi baba batya kamera. Omuwala Shila Gashumba bw'atyo alwanidde mu club emu nga bamurekodinga akatambi ng'alina omusajja omulala, bw'atyo n'ayomba n'ava mu mbeera n'atuuka n'okubeera nga alwana. Kino nno Shila Gashumba kimugye mu mbeera, era bw'atyo n'abeera ng'asikankulayo omuvubuka ono abadde akutte essimu nga arekodinga. Kigambibwa mbu Shila Gashumba abadde alina omusajja atategerekese, wabula omuvubuka ono n'ajjayo essimu ye bw'atyo n'atandika okubeera nga arekodinga bano ababiri we babadde batudde. Kati Shira Gashumba munange bw'alabye omuvubuka ono nga amurekodinga, bw'atyo n'amulumba era n'amwambalira bataakiriza mutaakirize. Ng'ebyo mbitadde ku bbali, Bobi Wine, His Excellence Robert Kyagulanyi Sentamu, bwe yajoininga TikTok gye buvuddeko awo, aa abantu bangi ne batandika okubeera nga batandika okuappreciating. Era wetwogerera essaawa z'olunaku olwaleero, Bobi Wine ku TikTok ennaku emmeka? Ennaku ziri 3 ng'ali ku TikTok, ayina bafollowers 117,000 bweddu. Kakati munnange abadde tavangayo okukola vidiyo yonna n'abantu balala ab'ebbali okugjako famire ye. Era awo wennyini we yasinzidde n'akola duet ne mwana muwala amanyiddwa nga Tina, omuwala ayitibwa Tina 08. Wabula Tina buli muntu amwegombye, agambye, "Ii, Bobi Wine watuuka okubeera nga alaba vidiyo yo n'agiduetinga, akitegeeza nti gwe munnange oli wankizo era oli w'amaanyi." So nolwekyo comments zonna zibadde nga ziflowinga nga zigamba nti aa, Bobi Wine ddala kituufu olaze nti abantu abakola duets, I mean abakola challenges mu music wo, aa oba appreciatinga, era buli agenda okukola ekirungi ogenda kubeera nga oyongera okuduetinga naye. Era bwe batyo abantu ne batandika okubeera nga basiimira ddala omulimu gwakoze. Kankulekere Brisha Cash ne maama we nga beebaza abantu bonna abasobodde bambi okubeera nga bagenda mu kivulu kye. Ekintu kino ekyabaddewo wali ddala ddala wali okisuubira kino Mukama kyeyakukoledde? Peter, Peter, mumalirawo emmere nammwe. Eggulu libadde ddene, ndaba. Naye nze bima byampedde nako banange mwandaze omukwano bantu bange mwandaze omukwano nze wawe natuuse nazze ku makya nembeerawo paka saawa zadobanga munaana awo nenziruka ngaekifo kikalu nga waliwo abantu basatu nenziruka nengamba kagende nebake natuuse otulo netubula nenkubira bano ki ekiriyo saawa nga ziri bbiri kitundu nga ngamba mulimu abantu nga bataano engamba wanje nade sigenda komawo ku sho nga nabadde ntidde sho nga ngenda giddukako naye mutima nagambye omukama ono atalya nguzi era nga n'abantu bange nkimanyi gyebali ekijja kijje era nagenza okomawo zaba nakomyewo awo zaba zaade satu kitundu naye nagenza otuuka ku mulyango babikwano nga sirina nawe mpita simanyi gye mwavudde kuba kyatuuse ekiseera nga abantu tewali naye simanyi gye mwavudde. Banange mwandaze omukwano, thank you so much, mwebale kubeerawo, mwebale kubeerawo. Nze sirina kyabbawo maama. Okujjako Mukama yekka nalina okubasasula. Era nze Bannaye tweyanziza nnyo bamikwano, mwebale kwagala kaaki, mwebale kunjagala. Bannaye Mwebale kunjagala. Mwandaze omukwano bannange ba tiktokers, bannange mwabaddewo, bannange mwabaddewo, bannange Mukama bwabye musinga okwagala. So nga ate amawulire agatali ga ssanyu, omukyala okuva mu Saudi Arabia bambi bamuse ono nga abadde kadama mu kiyumba ekimu, oluvannyuma bakama be mwana wattu omulambo gwe ne bagukumako omuliro era bw'atyo n'ayokebwa n'asaanawo. Bannayuganda abakolera mu ggwanga erya Saudi Arabia bavuddewo bati ne babeera nga batandika okwekubira enduulu eri gavumenti ayawa ne Uganda na buli muntu sekinoomu gwe kikwatako. Alina muganda we ku kyeyo, alina mwannyoko, oba alina omuntu yenna gw'ovunaanyizibwako ng'ali ku kyeyo, nti munnange osaana obeere ng'ofukamira buli ku makya osabe Mukama gwakukuumira owuwo, n'okwongera okusaba gavumenti bambi eyongere okubabagira amateeka agaba protectinga, naddala nga abakolera abawalabu bano. Kitalo nnyo nnyini ddala eri famire y'omugenzi mwana muwala ono eyafudde era bw'atyo n'abeera ng'ayokebwa bakama be. Era ebbaala eyo bampadde omulimu buli lwa Sande, ngenda kubeerawo ne night nga just hosting abantu, naye nga n'omukulu Shiba, thank you so much, manager w'ebbaala, bambi neyanziza nnyo. Nzaani akolera mu kifo nga sisasudde? Bannange ba tiktokers, bannange mwebale kumbeererawo, thank you, thank you. Nesi